Minisitule y'ebyemirimu n'entambula Jeno Edward Katumba Amala agamba nti ekitongole ekitwala ekibuga Kampala ekya KCCA ensimbi zikiweereddwa era bannakampala balinde kulaba ng'enguudo mu kibuga Kampala zitandise okuddaabirizibwa. Bino Minisita w'ebyentambula n'enguudo Jeno Edward Katumba Amala abyogedde mu kiro ekikeesezza olwaleero bw'abadde atongoza mmotoka ekika kya Peugeot eyaleeteddwa abadde mu Motor Center East Africa oluvannyuma lw'emyaka egiwera nga mmotoka za Peugeot tezijja mu Uganda. Ebera likya kyabinya kubanga manyi era nkakasa naddala ebinya ebisenkati biri mu State Council naye nga already State Council yamaze okwatagana sente bazifuna mu program gye tuyita Greater Kampala Metropolitan egenda okukola enguudo ezo zonna ezeetooloola mu kibuga Kampala n'ezimu eziri emukono ne Wakiso. Kale ebinya bino tebabyeralikira mubanga eritali lyewala bijja kuba lufumu. Omukolo guno gubadde ku showroom ya Motor Center East Africa esangibwa mu Kampala ku luguudo lwa Port Bello nga wano Jeno Edward Katumba Amala yeebazizza ssenkulu era omutandisi wa Motor Center East Africa Joseph Ssemuwemba nga yaleeta mmotoka za Kia mu ggwanga olw'okukomyawo mmotoka za Peugeot zaagambye nti mmotoka zino zigumira embeera y'amakubo. Bw'atyo Jeno Edward Katumba Amala. Olwaleero tutongozza okudda kwa mmotoka gye bayita Peugeot nga bwe tugimanyi mu Luganda. Emmotoka zino zi Peugeot ziri emyaka egy'emabega egyo nkaaga, nsanvu, kinaana zaali nga zimanyiddwa nnyo era nga z'emmotoka ezisinga okuba ku luguudo. Naye nze ekinsanyusizza leero tibatandise okuzza emmotoka empya mu kifo ky'okuleeta emmotoka eziri reconditioned katufunyeyo abantu abasobola okuyingira mu maketi ate nga bannayuganda newankubadde bakolaganye ne bannaabo abalala naye nga bannayuganda ne batandika okuleeta emmotoka empya empya ttuku kubanga mulaba emmotoka ezisinga ku makubo ezisinga n'eziri mu bondi ezisinga ze second hand oba ze bayita reconditioned. Naye kati ono omwami Ssemuwemba mu Motor Center atukoze bulungi okulaba nti akomezaawo abantu era mbadde mugamba nti afube nnyo okulaba nti atu ababa aziteka katali abantu abasikirize abeere n'engeri gy'asikirizaamu abaguzi bannayuganda bamanye nti emmotoka empya esoboka osobola oggigula ate bw'ogula empya ojja kutwala ebbanga nga tonadda muggula mmotoka. Kati abadde atugamba ngaena emmotoka nti bw'ogigula akuwa saavisi ya myaka ena nga gisaavisingira bwereere kati tolaba nti awo oba ofunamu okusinga bw'ogula eri second hand. Bw'atyo Jeno Edward Katumba Amala asabye ssenkulu wa mmotoka zino Joseph Ssemuwemba obutaziseera nnyo zisobole okwettanirwa bannayuganda. Tugere n'abakulu bano kubanga musobola okwogera ne mukkiriziganya ku nsasula etekumenya ensasula ennyangu nga tekumenya naye ate ng'osobodde okufuna ekintu ekirungi. Mujje muyogere nabo kubanga balina n'entegeka ne banks ne bw'oba tulina ssente. Yes, ssenkulu wa Motor Center East Africa Joseph Ssemuwemba agambye nti amawanga agasinga gava dda ku mmotoka enkadde olw'obutava mu galagi era kati bali ku kaweefube w'okukyusa bannayuganda badde mu kuvuga mmotoka empya ttuku olw'ebirungi ebizirimu kwe kusala waleeta eza Peugeot. The resources we have and the development that the country has already acquired and still the line that we're towing, we can only go one way, the positive way. And therefore, we do not want to look at second rate products. So that's the reason we are bringing to the market a whole array of choice. Omukolo guno era gwetabiddwako omubaka wa France mu Uganda Ambassador Kizavia Stika akulira ebifulumizibwa ku mpewo za CBS Haji Abe Mukiibi Nkaaga n'abakungu abalala bangi.